Enchalira abantu basaba sija kabaka okuve bule nebwe yabakide kweywa mulubirirwe lwemengo okwetaba munko katobongota eyo mwaka 2023 bano mubadde abakadde abavubuka amuna bakungu okuva mu government ya wakati wa mune yemengo betabye munko kaino tobongota 2023 nga bayimbi abenja olowedde bakuba abantu bakabaka muziki nga tebatadde Esawa nga zigenda okwera 10 n'ekitundu kamera bino abuganda munamateeka kya hospital Mayiga nga welekeddwako omwana w'engoma omulangira Simakookiro batuuse mu lubiri nga banirizidwa abantu ba Kabaka beetabye mu nkuuka entobongoota wakati mu ssanyu n'alinnya Lubuga Agnes Nabaloga nga yatuuse mu lubiri wamu n'omulangira David Kintu Wasajja nga abayimbi ab'enjawulo okubadde omuyimbi omusiime Palaso bakubye abantu omuziki mu nnyimba zaabwe wakati mu ssanyu wazzeewo enteekateeka ey'entanda ya Buganda ey'okusoya ebibuuzo abamegi ganya benjawulo ngomuzira wa mwaka 2023 alangiriddwa nga ekibelu kigozi olunaddirirwa Semagana Gerard akutte ekyokubiri ngomuzira mubazira wa mwaka 2023 kibelu kigozi akwasiddwa ekyapa kyettaka wamu ne kavu ensimbi n'ebirabo ebirala wakati mu ssanyu senkulu wa CBS omukungu Michael Kawoya Mwebe ategeeza nga batadde nnyo essira ku ntaana diaspora ng'abantu ba Kabaka bangi bagijjumbidde mubaka basabasajja Kabaka obumusomeddwa n'alinnya Lubuga Agnes Nabaloga Kabaka asimi obumu obuli mu bavubuka wamu n'abantu mu Buganda n'obujjumize balina kyagamenti kibayambe nnyo okwegatta n'okuza Buganda ku ntikko Ssaabasajja Kabaka antumye nnyo okwalaba abakulisisa omwaka 2023 asimye nnyo obumu Nadara kubavubuka atera nongo wakara kwe kwebalina Kabaka era mubaka bwe alagidde abantu be okubeera banywevu naddala ku nsonga z'ebyobuwangwa n'ennono era bw'ati n'abaagiriza omwaka omuggya 2024 ogw'emirembe Beena ayagala mubeere banywevu bulijjo naddala ku nsonga z'ebyobuwangwa n'ennono Mukumba ekitiibwa kya Buganda n'omwoyo gwa Buganda ogutafa nyenimu abalabasaliza abaagaliza obwaka okujja 2024 omulungi ogw'emikisa era ogw'okwagalana Katonda abakuume Ye katikiro wa Buganda munamateeka kya hospital Mayiga mukogero kasa y'abantu ba Kabaka mu Buganda omwaka 2024 okusigala nga bali kitole basobola okuza Buganda ku ntikko Mukume omwoyo gwa Buganda ogutafa mubiri abiri mwena tusigale kitole obuwanguzi tubulabako Bandi bakute bifananyi Bwatu kamalabyo najjukiza abantu ba Kabaka ngasaba sija Kabaka bwatali mu busosoze era ntaina muntu enagwa kukutana ye kayibere bibina oba mawanga Sija Kabaka yazala abannungu Saba sija Kabaka yazala abefundisi Saba sija Kabaka yazala abadidi Saba sajja Kabaka ya azala benarem Saba sajja Kabaka Saba sajja Kabaka ya azala bakatoliki Saba sajja Kabaka ya azala basiramu Saba sajja Kabaka ya azala bakolostante Saba sajja Kabaka ya azala balokole Saba sajja Kabaka ya azala mama fina
oluvanyuma n'alinnya yagaliza abantu ba Kabaka omwaka omujja 2024 bwati nagala omwaka omukadde 2023 ng'akozesa ekisumuluzo. Oluvanyuma abantu ba Kabaka basigale basanyusibwa abayimbi ab'enjawulo era enkuuka tebongoota yakugalawo ku makya. Abantu ab'enjawulo nabo boogedde ku mwaka 2023 nga bwe bagusanze. Tamusaza Beneke yasimbye okulabika keri Obuganda nanange nnina okubeerawo soka ya kigano okulongoota ezaayeza bannamawokota mwenna okuba okwita 2023 mbaagaliza 2024 ey'emirembe naye mbasaba tigino guweddeko ka tulina okupulaningira okujja nga twewala endwadde ezeewalika nga tubeera bantu bannaffe nga tutangira emiti emito okusaba n'endwadde naddala eya mukenenya ate n'okubayamba okubalambika era ffenna tusaana okwettanira okukola dduyiro akakanye ku ndwadde eggwanga lyongere emirembe naye n'abantu baffe nga twongere okubakubiriza okukola ennyo kubanga yengeri yokka gye tuyinza okulwanyisa obwavu.